Evian Father Semwanga Adrian, banamukulu w'ekigo ky'ebyoga, asinzidde ku mukolo gwa Sacramentu, n'alambika obukulu obuli mu Sacramentu Ettukuvu. Evian Father Semwanga era akalatidde abazadde faayo okukuliza abaana baabwe mu ddiini omuli okubaagazisa okufuna mu Sacramentu, ne batakoma kubawa bintu bya mubiri byokka. Wabula wabewe n'ebyomwoyo. Veronica Nanyondo mbaka omukyalo w'ebukoma nsimbi nga yeetabye mu kukuza olunaku lwa Sacramentu Ettukuvu alaze obwennyamivu eri abazadde abasuliddewo gwanagamba abaana baabwe baviiriddeko okwetambikola ebimenya amateeka. Abaana abasinze okukola emize emibi okusinga okunenyezebwa tujja kuteeka ku maka gye gava. Ti omwana ava ewaka omanyi takola essomero yalivaamu naye n'agenda nga bunnaku omulaba anywa enjaga naye n'omukkiriza nadda ewaka ne yeebaka. Tomanyi ssente gy'azijja kati enewaffe beba abaana abali mu kubba ebintu by'abantu. N'agenda ku musiri n'anoga mwanyi mu lusuku n'atema amatooke naye nga gw'omuzadde otunula butunuzi tomufuddeeko. Bwe bamugambako ate n'ogifuula empalana. Tusaba ng'abazadde tujje tukuze abaana baffe bulungi. Omwana era bw'abanga akoze omusango gw'omuzadde wennyini mwetwalire ku poliisi. Kijja kumuwaliza obutaddamu kukola nsobi eyo naye bw'omusirikira nga buli kaseera ojja mubikkirira alowooza kijja kuba nnuma. Guno omulembe gw'abavubuka era twagala okukuza abavubuka abanaasobola okuba abazadde abalungi ab'enkya sobole okulaba ng'eggwanga lyaffe libeeramu abantu abuvunaanyizibwa. Bo abamu ku bakristu be twogeddeko nabo okuva mu kigo ky'ebuyoga bagamba nti buli lwe beetaba abambuza Sacramentu Ettukuvu bafuna ebyewuunyo eby'enjawulo nga n'abalala banyonnyodde nti libayambye okwongera okunywerera mu kukkiriza. Mu maaso ga Mukama waffe Yesu Kristo ng'aliwe Sacramentu ne weegayirira ng'oli mukkiriza oteeka okufuna. Era bangi nnyo batuwa n'obujulizi nti nze obufumbo bwange obutukuvu najjanga ku Sacramentu era n'afuna. Abaana abayizi kinza okuyita obulungi ebigezo najjumbira nnyo Sacramentu. Kati Mukama waffe Yesu Kristo mu Sacramentu Ettukuvu erya Eukalisitiya abaatuwuliriza nnyo. N'abatali bakristu nabo bajja okwetaba ku Sacramentu era abakitegeera. Lyongera nnyo okutulambika n'okututeekateeka tusobole okugoberera Mukama waffe Yesu Kristo oyo yatufiirira ku musaalaba. Twongera n'okujjukira enfaayi mu mubiri gwe ne mu musaayi gwe nga Yesu Kristo. Era y'ensonga lwaki olaba mu hostiya tumulabiramu mu mubiri gwe.